Embozi ya Drake Lubega amunange nagenda maso nokubera nga njikubulya ko lulyeri kati njagadde kujja ku updating akomboze eyo omuchara jukira twakomanga gamanti buli mwezi ayagala babirenga bamuwa okadde chikumu chinana chakubiri agamba kwa akeedi makumi asatu mwemu ziyakola nga alina omwami we Drake ayagala bamuweeko akeedi mukaaga ono lawyer we ye Derek Lufunye kosane Andrew Nsamba ateye Drake munnange akyakalambidde agamba nti tobangako mukazi wange just twayagalana mu myaka egy'emabega ali twamala omwaka gumu nze nenve ebbanda gye twali tubeera n'enzira eno emuyenga nenfuna omukyala omulala Benita munnange mu mbeera bwetyo mukyala agamba ojja kumpa ebyange bina by'olimu olimu palapase kyenneetaaga nkyetaaga kati omulamuzi Elizabeth Kabanda onyageze maso n'okubeera nga omusango guno eno agongerayo n'agamba nti agenda kuwa ensala ye ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'ekkumi kale katugumiikirize tulabe ebinaavaayo neyo omukyala agamba ayagala bibye ebyo bye yakola mu ntoyo ezagamba baamala mu bufumbo ne Drake emyaka 20 era ne bakola ebintu eby'enjawulo era yamufuulwa okubeera nga y'omu ku bagagga abasinga ebizimbe mu Kampala gwe mulabawo kati. Kati tugendeko saidi zeeyo e Bukerere kisangibwa mu disitulikiti ya Mukono munnange eno waliyo malaya yagenze maaso n'okubeera nga yeekobaana n'ababbi ate nga baagala kubba mu motoka. Byambi omu ku babbi bagenze maaso n'okubeera nga bamwokya n'asiriira. Kati omubbi aye Davis Amenya oyo bageze maso n'okubeera nga bwokya n'asiriira ye malaaya nga mukozi ku kifo ekyo oba kweyo ebbaala ewabadde obuzzi bw'omusango guno eno nga ye Agnes Nabatanzi kale munnange Nabatanzi ono engeri gy'abadde akola awo yageze maso n'okubeera nga aluka diiru ne pulaani n'ebirala wamu ne bana ababbi abalala babbi baabadde basatu kati mu mbeera bwekyo yageze maso n'okubeera nga akwata chips n'ebyokulya ebirala n'abiteeka mu kalifoomu n'abireetera asikaali ono n'abimuwa yabimuwadde n'amugamba eweerire mune nkusizeemu chips ne bino kati asikaali mu kugenda maso n'okubeera nga abirya bw'atyo yatandise okubuloga n'awunga n'agwa ne wali eri kalifoomu anti omumanyi kati bo babadde balina akamotoka ke bagiddemu kalinga okulimu bwe katyo munnange mu kuyingira waneeno basobodde okubeera nga bagezaako okupangulula emmotoka ekika kya kawundo kawundo eno ali ya kawundo munnange mugenda maso n'okubeera nga bagipangula kati waliwo omuvubuka omuvuzi wa boda boda yabadde aleese pikipiki ye naye okugipaakinga mu eyo paaking kati mu kutuuka yagenze okulaba nga omukuumi ali wali eri abuloga n'alaba nga bali eri balinga abayina bye bali mu kusumulula era nga balaga bakukutira ddala ono yatandise okukuba enduulu n'aleekaana era enduulu eno yageze maaso n'okubeera nga esomboola abatuuze munnange mu kujja bali ababbi abamu bageze maaso n'okubeera nga bo badduka ate ono n'agezaako okulinnya oba okuyingira emmotoka mwe bajjidde agisimbula dduke mu kugiyingira munnange era ennaku z'omubbi zibeeraana ndowooza ezaabali zadde zikyaliyo ate ezono nga ziweddeyo yagezezaako okusimbula emmotoka munnange negenda maso n'okubeera ng'era alira awo mu lusuku olwabadde luliraanyeewo abatuuze basobodde okubeera nga bamusanga ne bagikoona ne basobola okuba nga bamusikayo ne bamubuuza akana n'akataano yageze maso n'okubeera nga bannyonnyola ebyabaddewo era n'abannyonnyola ani gwe bakoze ne pulaani naye yalemedde ddala okwogera babbi banne bwe baabadde mu eno ddiiru ono baakanyiza kumukuba naye nga tayogera ne bamukuba nga tayogera balabe guli gutyo ne bakwata entebe ezaabadde mu mmotoka ne bazisikambulayo ne petroli ne bamuyiwako bwe batyo ne bamukoleeza n'agenda maaso n'okubeera nga asirika kale munnange bwe batyo abudde bwakedde poliisi yasobodde okubeera ng'ejja n'ejjawo omulambo ate ne bakwata n'abamu ku basuspect
bateberezebwa okuba nti be babadde emabega w'ekikola kino eno. Kachiyamani w'ekitundu kino eno amanyikiddwa nga Luzalo Musoke agenze maso n'okuba nga agamba obubbi busukiridde mu kitundu kyabwe kyoba olaba nti abantu bakola ebikola ebifaananako bwe bityo. Bagamba nti nno ababbi bagenda maso n'okubeera nga bakwati babatwala ku poliisi ate ogenda okulya nti babayimbudde. Kati nabo gwe bafunyeewo nti mubbi bamwekolerako kuba bamanyi poliisi ejja kumala ebate. Bagamba babikooye era babikooyedde ddala. Munnange ye asikaali Alex Tumwine ono ye akyali mu ddwaliro era akyafunira ddala obujjanjabi bye byo nze Sigawa Morishide.